Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire eddagala eryo. Eddagala eryo liyitibwa Namirembe. Namirembe bw'atyo bw'afaanana. Namirembe ono alimu ebika. Tujja kulaba Namirembe ow'akamuli akeeru, n'ate jjukira waliwo ne Namirembe ow'akamuli ak'akakobe, oba tumuyite purple, akamuli nga ka purple, ne wabayo n'owa kamuli aka white nga bw'olaba. Yenna ayitibwa Namirembe. Namirembe oyo ddagala nnyo nnyo naddala wano mu Buganda. Kisookera ddala Namirembe oyo mulungi nnyo bw'obeera nga olina obuzibu bw'okubeera ng'enviiri zo tezikula bulungi, zikutukakutuka, eddagala eryo ly'obeera okoze eryaffe erya bulijjo obeera osobola okugattamu ne Namirembe oyo bulungi nnyo. Yenna gw'ofunye oba wa kamuli ak'akakobe oba ofunye wa kamuli aka white, abeera ajja kukukolera bulungi nnyo. Beera ng'omugatta mu ddagala eryo ly'ogenda okusiigako mu mutwe mu nviiri zo, zibeere nga zikula bulungi ate nga zikula mangu ate nga zirabika bulungi. Namirembe oyo mulungi nnyo ku nsonga eyo. Ekintu ekirala, Namirembe mulungi nnyo mu kulongoosa olususu ng'obadde oyina embalabe, naddala olubalabe olwo olutera okujja, lutera nnyo okulumba abantu nga tobadde nazo, naye n'olaba ng'ofunye olubalabe mu ffeesi yo. Namirembe oyo ajja kukuyamba bulungi nnyo. Funa ebikola bya Namirembe ogattemu n'obumuli, ofune bukumbu, ofune n'ekiddo ky'enkoko, bigatte wamu. Osobola obbikubira mu blender bulungi nnyo. Bw'omala obbikuba, beera nga weesiiga eddagala eryo, lirekeko mu ffeesi yo limalemu eddakiika nga 20 ku 15, obeere ng'obinaabamu, obeere ng'obiggyamu. Singa onaabikola ng'obiddiŋŋana, ffeesi yo egenda kubeera ng'erabika bulungi. Olubalabebalabe olwo lujja kuba luvaamu nnyo. Namirembe mulungi nnyo mu kugoba embalabe ng'omugasseemu eri eddagala lye nkubuulidde. Ekirala, nga bwe mukimanyi nti Namirembe oyo mulungi nnyo okumuteeka mu byogero by'abaana abato, abaana abawere nga yaakazaalibwa, eddagala eryo erisooka mu kyogero ky'omwana ne Namirembe ono mulungi nnyo. Buli w'omunaaza omwana oyo n'okula ng'omumunaaza, omwana oyo ajja kubeera n'emirembe mu nsi eno gye tuwangaaliramu. Beera ng'omugatta mu ddagala eryo ly'obeera ofunye ery'ekyogero ne Namirembe muteekemu bulungi nnyo, omunaaze omwana. Bw'abeera omwana omuwala, noonya Namirembe alina akamuli ako ak'akakobe. Bw'abeera omulenzi, osobola okuteekamu oba wa white oba wa kakobe, yenna osobola okubeera ng'oteekamu omwana omulenzi. Naye mu muwala teekamu nnyo Namirembe oyo alina akamuli ke bayita ak'akakobe, y'ayitibwa Namirembe omukazi oba Namirembe gwe tumanyi nga Namirembe omukyala, y'oyo ow'akamuli ak'akakobe. Ekirala, Namirembe ono osobola omugatta mu ddagala eryo gwe ly'oba ogenda okufumbako, naddala ggwe atawanyizibwa obuzibu bw'okubeera ng'olina puleesa. Kati eddagala eryo ly'obeera ofumbyeko ne Namirembe ono osobola ommuteekamu bulungi. Okugeza, osobola okufuna ebikoola by'ekitafeeri n'obiteeka mu ssefuliya, n'ofuna n'ebikoola by'omudalasiini, omudalasiini nga gukyali mubisi nagwo n'oguteeka mu ssefuliya. Kati n'ofunayo ne ku bikoola bya Namirembe nabyo n'obiteekamu mu ssefuliya omwo, oteekamu bitonotono, n'oteekamu amazzi, n'oteeka ku kyoto, n'obeera ng'otokosa eddagala eryo. Ggwe atawanyizibwa puleesa, beera ng'okozesa ku ddagala eryo lye nkubuulidde, gattamu ku bukoola bwa Namirembe obwo, kijja kubeera ddala kirungi nnyo. Ggwe atawanyizibwa omusujja, era naawe eddagala eryo ly'obeera ofunye osobola okugattamu n'obukoola bwa Namirembe. Ekintu ekirala, ggwe wenna abeera avudde mu kkomera nga babadde bakusibye, eddagala ly'olina okunaabako ne Namirembe ono obeera ng'omuteekamu. Tugeze, osobola okufuna akambula, n'ofuna omwetango, n'ofuna ebbombo, n'ofuna akeeyeeyo, n'ogattamu ne Namirembe ono, kijja kubeera ddala kirungi nnyo. Ggwe abeera avudde mu kkomera, beera nga Namirembe ono omunaabako, obeera ng'omwetegereza. Namirembe ono naye ajja kukuyamba. Era bw'obeera onaaba oba olina omwogerako, osobola okugamba nti ono Namirembe, njagala mbeere n'emirembe ku mulimu gwange, njagala mbeere n'emirembe mu maka gange. Bw'otyo ggwe abeera avudde mu kkomera, beera ng'onaaba ku Namirembe oyo, ajja kubeera ng'akuyambako ng'omugasse mu eryo lye nkubuulidde. Ate era n'ekirala, naawe agenda okunaaba ku ddagala eryo ery'emikisa oba ekyogo eky'emikisa, ne Namirembe ono oteekeddwa ommuteekamu mu ddagala eryo ery'emikisa ly'obeera ofunye ery'enjawulo. ne Namirembe beera ng'omugattamu. Era bw'obeera onaaba eddagala eryo ery'emikisa, Namirembe ono obeera ng'omwogerako. Osobola okugamba nti ono Namirembe, njagala mbeere n'emirembe mu maka gange, njagala mbeere n'emirembe n'omwami wange, njagala mbeere n'emirembe ne mukyala wange, njagala mbeere n'emirembe ku mulimu gwange, njagala mbeere n'emirembe mu maka gange wamu n'abantu bange. Bw'otyo obeera olina omwogerako, abajja kukuyamba mulungi nnyo, obeera ojja kuba n'emirembe mu bulamu bwo singa onaaba omunaabyeko ng'omunaabidde mu ddagala eryo ery'emikisa. Namirembe bw'atyo bw'afaanana, mwetegereze bulungi. N'ekintu ekirala kye njagala obbabuulira kino kyammwe abakyala, Namirembe ono mulungi nnyo ku nsonga ey'okukyalira ensiko. Mmwe abaana abato abakula, singa obeera oyagala okubeera ng'osika obuntu bwo, nga bwe mukimanyi ensonga ezo ez'okukyalira ensiko, osobola okukozesa Namirembe ono, ofuna obukoola obwo n'obuyengera mu ngalo. Bw'omala obuyengera mu ngalo, beera ng'okwatamu ebyo by'oyenze eno nga bw'osika. Ekirala kye njagala okusembyayo, bw'oba ng'obadde otawaanyizibwa ng'ennyingo zikuluma, ng'olumizibwa mu nnyingo, Namirembe ono osobola omugattamu eddagala eddala. Okugeza, ofuna ebikoola bya Namirembe wamu n'obumuli, n'ofuna entangawuuzi n'ogisekulasekula nnyo n'ogigatta mu bukoola bwa Namirembe, n'ofuna ne galiki naye n'omusekula galiki. Bw'omala obisekula bigatte mu bukoola bwa Namirembe wamu n'obumuli bwa Namirembe, biyengere mu ngalo nnyo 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 nnyo. Bw'omala obiyenga, beera ng'osiiga mu nnyingo, siiga awali ennyingo ezikuluma, beera ng'osiiga eddagala eryo mu nnyingo. Osobola n'oddisibirawo n'akagoye ne bibeerawo okumala eddakiika nga 3, ennyingo zijja kuba zisirika bulungi nnyo. Namirembe ono mulungi nnyo bw'omugattamu entangawuuzi wamu ne galiki, ajja kukuyamba gw'alumizibwa ennyingo, zijja kuba zisirika bulungi nnyo singa onaaba omukozesezza nga bwe nkubuulidde. Kankome ku ebyo, naye nga kye mulina okumanya, eddagala eryo erya Namirembe lijjanjaba endwadde eziwerako ddala. Tutunuulidde ezo, mubeere nga mumukozesa, mumwetegereze, mumanye nti oyo yennyini gwe mukozesezza ayitibwa Namirembe. Tulina Namirembe omukazi wamu ne Namirembe omusajja, yenna afaanagana ku bikoola, ekimwawula buba bumuli. Bwe kityo bwe kiri. Kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.